Ajo President Museveni chakola akimanyi na yali candidate wa ICC kati chageza ko okola ntebwa nabange kisera kituse ncha ayino kufuna na mwerekera yo uhuru omanya abantu baloza bato kugenda kwa ICC ngoma zo kuta omuntu ne mundu obakiki nebo bango koze bintu ebileto obulamu babantu okubabube ngokula abantu bafolwe dagala atabakuwa sente zo musoro ama ngode mbi abana okutasoma nebitu bintu byokola kwa building human rights nebo byona bikutwala mu ICC ne President Museveni asana agende mu Hague ngawerekedde muno wa East Africa omumukago wa East Africa na ye kitali ekyo kigenda kulabika nti president wa kinywi nebyo byakolebwa ebyo kutirimbula abantu ngobulubudde singa Museveni tabenga kino akikutte kanabwalo bana akiraga ensi yonna nti tagenze lwa kubikirira olwalwa kubibiita ekinyola nkote ekyali e Kenya wabula muwerekedde nga munywanyiwe singa ekyo takikole kijja kuba kiraga nti obooli awo ne President Museveni yeetegekera okukola enkola yo yemu bwetyo oluvannyuma lwakaluka n'akabindabinda 2016 ng'ayagala neetagambwako oba ne bwekina bali kituuse kike Kinyata naye amuwerekere kati naye kisanyudde nti president nja kumwebaza kubanga lui yali tayawagira Kinyata nga yamugaana okugenda yeene nga gatayinza agenda mu ICC naye kati bwaba basazeo n'okuwerekera kitegeeza nti yejjusizza ensobi gye yali agamba kubanga zino kooti z'ensi yonna tizaateekwawo kuba nti zisiika binyeebwa naye ziriwo okumala ebizibu ebigwa mu bantu wakati w'ensi n'ensi.